lifestyle amanya nze wasu manelo webale nyo kubango tugoberera njagala kutandikire ku onakulwa leero nominations za ba president zitandise list electoral commission wengo ya story no era ganti abantu abategefu okuvuganya ku wa president bali 10 era ngabane 10 kuliko no mchala olayo nga 2 na bakulu okuli Henry Tumukunde ne His Excellency the President of Uganda ne wakati wali eri excellence okatulo mujjako na bela Yoweri Kaguta Museveni tiba habulwa bale bikanti beba mukwa babetegese okule bikanti bagenda babe nominated eranga ngaka sa President Museveni like amaliriza President wamaliza okumuwandisa agenda kubalekera wali emunyonyo basome manifesto yabwe je basubira kubanga genda kuita ku TV zezenja olo then oluvanyuma bafuneo na akabaga akukuja kuza nomination zezo na bagambye nti ba Bosnico team sako ne Ronald Mayinja bievo kaba subira okuyimba ku party eno ne mwangu badde walo ne party ndale tegekedwa omukulu ham hamu eno ewali bebe kulu kusasira na wasigadde akabaga kibagenda okuita bako okwongera okuyoza nomination ya president wa Gwanga. Na ye, jana kubategeza nti ahead of this nomination, watere doje baita Kafew. Abasinga Kafew baroza nti Kafew ya Uganda yonaleda, Kafew ya misana woka. Atenga Kafew eno ethere doa mbitundu vye chambogo nechireka. Out together. Teri kuzunga zunga, nga betu wani sabakuru. Kafew ya nakubidi, uluwale onorencha. Bobi wain, nabasinga de boba ancha, uluwale abade president Museveni, nabala labaliwo. So far 10 people are confirmed abala electoral commission ya tugamenti abamu tebaweza mikono okusinga mikono jasiso kubanga jiba jam tebakolifayinze na mikono baizi wasende bade bazina ebiwandike byosomanga babina na ye mikono jalese obuzibu so no lecho that is the situation egenda maso okukwanisa kuli chambogo eranga bibyo biliwo Kafew yo jali Kafew si wafefena ne wakwalire embere ya chimpoze mu ko mugwanga lyonna Kafew eri Chambogo nechile kambitundu evyo mwemuli Kafew okubanga abantu baganduwa okuva makaga we baba gaye basigale waka bali mate kugwa mumbi za basirikale nga tugenda maso nokubanga tukola okwewandisa enteekateeka yencha abapipo papa jinando za saa meka batano banya tuzijukire sawa nebyanja naye nga buli kimu kiri kitegekeddwa bulungi era nga bagambye nti bano bonna abagenda okwewandisa police eyebyengudo traffic police yegenda okubanga bonna yeba picking okuva mu maka gaabwe basobole okubanga bagenda bewandise wali ekyambogo aleka tulabe ebinaddako wole kutugoberera abayisibi wali 10 naye of course okulonda kuli zero out oba ku zero wins nga ba zero out abavuganye nnyo abali ku mwanjo nga bolaba bonnagama mu America Joe Biden ne Trump wane wafe kuli zero out nnyo kuchagulanyi nomukuru His Excellency Museveni we wali okulutalo olusimu kubera olwamanya nnyo nga bwokiwulira nga focus wegenda okusinga okubeera kale mubuli tugoberera